Nakyo nga tekiddwamu. Nenjukira omwana wa ssengange, twagenda tubeera ku kyalo kye kimu, naye nga kuliko n'abaana ba ssenga wange. Kakati omukyalo oyo yabeeranga awo ewaffe nga tumuyita muwala Nalukenge, maama Katamba. Kakati naye nga bw'abasanga nga muli buto, naye nga ye mukyala mukulu, n'abasanga ng'afukamira n'ababuuza nti bannange bakojja musibe mutandika okugamba, n'owulira ng'ensonyi zikukutte, omukyala omukulu akufukamiridde, n'obeera ate gwe n'otandika okwekweka weekwesiba oti, naawe n'ofukamira, kwegamba nga ate kyo kijja automatic, ate naye n'ofukamira muwala wo, kwegamba naye nga kivudde ku kyoli nti n'abeera nga kwegamba akutaddemu ekitiibwa olw'okuba oli kojjaawe, naye kyavanga ku kukuza abaana obulungi. Ki ekiviiriddeko embeera eyo okukyuka? Tudibya ebintu byaffe amakula ne tugenda n'ebyo bye tuyita eby'omulembe, ng'ate eby'omulembe byo bipeeruufu. Buli kaseera nga tuva ku by'obujjajja. Bw'otunuulira ekyokwambala ekiyitibwa ekkanzu, n'ojjayo n'ekyokwambala ekirala kye baayitanga bell bottom, abaazirabako oba abaaziwulirako. Kakati olwaleero n'ojjayo ebyambalo ebyo byonna byonna, ate n'obiteeka olwaleero ku mmeeza. Kiki ekibeera eky'omulembe? Bell bottom eyali ku mulembe wali oba kkanzu? Nti tudibya ebyaffe ebitava ku mulembe. Ekkanzu kazirungi, buli w'ogiggyirayo ebeera ku mulembe. Gye wayambadde jjo ne bw'ogigyayo olwaleero, yo ekkanzu ebeera ku mulembe. Naye tudibya ebyaffe ne tugendera ku by'omulembe ebiba bizze, ekintu ekituviiriddeko obulabe bw'amaanyi. Nzijukira bulungi bwe twalinga tuvubuka, abawala bayagalanga nnyo chicken and chips, era nga munno bw'otomugulira chicken and chips oba omuyisizzaamu amaaso, nga emmere eno eyaffe eŋŋanda nga bagiyita miwumbo, nga bagijerega nti miwumbo, ontwala mu miwumbo. Naye omala kutambulako n'ogenda e Bulaaya, bannange, n'ojjako e Bulaaya n'olyoka omanya kiki eky'ebbeeyi, nga ng'oleese emmere ey'omuwumbo bannaffe gye baajereganga n'ogiteeka ku mmeeza n'oleeta ne chicken and chips. Kugamba olaba kiki eky'omulembe ekitava ku mulembe eky'ebbeeyi. Kale nno tudibya ebintu ebyaffe ne tudda ku ebyo bye tuyita eby'omulembe, ng'ate n'ebituyita eby'omulembe nga nabyo bipeeruufu, nga nabyo photocopy. Yagendanga n'alayira nti nambaga mugole wange. Naye naffe bwe twakula ne tubeera nga naffe nga bino bagaye kulayira, nga naffe tulayira nga bakadde baffe bwe balayiranga. Ebintu bakadde bo bye bakola bakulaga, naawe by'okola ate n'okola. Twogedde ku buli bw'enguzi, ku bulyake, ku bulyankuzi obubaddewo. Osuubira omwana w'oyo omuntu nga Munnalwanda yennyini yeemanyi bamuzaala Mityana, n'avaayo ne yeekaza nti ndi Muganda, nga taswadde na kuswala, olowooza omwana we aba agenda kukola atya? Nti ebintu ebyo biviiridde ku bantu, naddala oba bannaffe, betuyita bannaffe abazze ne batuyingiramu, bijjidde mu buwambe. Nti obuwambe ne buleetamu ebintu ebitali byamuffe. N'osanga ebyokoola ng'abantu beesima babeeyambulidde mu kkubo. Nti ebintu ebyo si bya mu Buganda. Bano bannaffe abajja mu Buganda be tuyita bannaffe, bannamawanga abagenze bajja mu Buganda, naye ng'ate ebintu ebyo byonna byonna tuyinza obutanenya bakadde baffe butereevu nti bijjidde mu buwambe. Abantu ne bafuna obuyinza. Muganda wange yayogerako nti oli neyefuula newaffe Bulaaya waliyo bw'oba ozze mu nsi muno ogenda mu